tuli kutabwa base kukabingi nyebitogerwa keyo lero kumire mungejo yebogera bikumara manyi nebova wakwata kwa beyi akakasanga boyo zatoyi abamu batoka notubika abazadde ne babakabi olwo omulala jana bagwakawo n'abatereza nti sala malaya we senego mutegekeza kugula kesi abasajja abasembisa layini tekimutiisa kobe n'endwadde kasitagwa omupookera ssente so oluusi abaayogeza fujjo baye omu kwaba abatakwagaliza bannayuganda bannaffe abasamwasamwa mutuuleko tukonjeranga mutyo abamu tulina babbaffe n'osanga nga bamugambye biti balowabeera n'omutima ogupa kunkana lw'okoma wakufuulira ebyeru nze nabirekera mukama banjogerako kaboogere nabulwa ekyo bakola ye yamanyi nga bw'ali taasanze kuba buli kimu kibeera n'entuuko kizibu nnyo okumanya eby'omumaaso bwe ndimusangayo abivaako dda ndikuma. Por otro campo.